alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Banange nsanyiso balaba. Uganda Revenue Authority etusa obubaka nti mwebale kola mirimu. Amanya nga bwe babagambye nze Hafsah Seguya. Nga nina kusomesa kulambika kubanga gwo kola business. Ate abasiraamu mukama yali atuwadde nti mu business tuli bantu balungi. Ne bwe tumala okuba abantu abalungi, business yo girambisa otya? Esobole okubanga etambula ng'ate eri mu mateeka ogiwandiisizza, kubanga ensonga yonna etandikira mu kuwandiisa. Bw'owandiisa erinnya mu Uganda Registration Services Bureau, kye ekiddako. Nkusuubira business eno giwandisa ku musolo. Nkuwe ttiini. Buli bwe nkuwa ttiini yange gye twakazaako erya taxpayer identification number, ke kanamba akakwawula ku lukalala lwange nga Uganda Revenue Authority, ne nsobola okutegeera ne government n'ekumanya, eneekuteekerateekera etya nga tekumanyi. Y'ensonga lwaki twagala weewandiise. Naye bw'omala okwewandiisa, ki ekiddako? Ekiddako ng'omaze okwewandiisa ne kisinga obukulu nti fuba okulaba nti okuuma ebitabo.